Mbebaza nnyo mwenna abateekako program eyitibwa Va mu Busibe ne muwuliriza okusomesa kwe mbasomesa ate ne mutakoma kwekyo ne mufuna n'obudde abaagala okuyambibwa ne musalawo ne mujja wano ku Va mu Busibe offices ne tulwanyisa ebibatawaanya era ne mufuna emirembe. Nasanyuka nnyo wiiki eri eyayita. Bangi mwankubira amasimu abalala ne mumpereza messages ate era ne mumaliza ne mujja. Mbabuulira wano tusharinga ebintu bitono naye bw'onootuukayo ku kifo kiri eno kuva mu Busibe ojja kuyiga bingi, ojja kuyiga engeri gy'osobola okulwanyisaamu obusibe. Sinakindi bw'oba tomanyi oba kituufu oli free oba oliko obusibe ku bulamu bwo ojja kubitegeera. Tubeera n'okusomesebwa okugazi, okusumululwa okugazi mu bintu eby'enjawulo. Era nga sinaba na kutandika ssomo ly'olwaleero, njagala okubaaniriza wano kuva mu Busibe e Nansana. Mujje mwenna abamanyi nti waliyo Katonda asobola okuyamba obulamu bw'abantu, ate nammwe abaagala okulaba enkyukakyuka mu bulamu bwaffe ng'abaddugavu mu mawanga gaffe ne mu bintu byonna bye tukola, okufuna amagezi n'okujjulira ddala okumanya okukwatagana ku bulamu bwaffe ng'abaddugavu. Nze omusumba Ssenyonjo Va mu Busibe. Olunaku olwaleero njagala kwogera ku kigambo ekikulu. Andaba kino ekigambo kikyo nkikutonedde nga kirabo. Era njagala newankubadde ng'oli bize oba olina ekikutawaanya, nkusaba kale teekayo ebirowoozo. Njagala kwogera ku kigambo ekiyitibwa emirandira, era nga mukyo mwekweseemu ekigambo ekiyitibwa omusingi, era nga mukyo mwekweseemu statement egamba nti kyavaawa kiddawa. Abantu abazimba ebizimbe mukimanyi, bw'oba ozimba ennyumba ofaayo nnyo ku musingi gwayo, era bw'osanganga ennyumba nga eyatise waggulu olw'ebintu eby'enjawulo oba mpewo oba neegwa ng'omanya omusingi gwayo wansi gwali mubi. Then n'ennyumba gy'olaba nga ne bw'ogikola otya nga nywevu ng'omanya omusingi wansi munywevu. Mu ngeri y'emu mu bulamu bw'abantu twagala nnyo okukaaba n'okwemulugunya n'okwogera ebituluma. Kikwanguyira nnyo okutambula ng'ogamba abantu nze bannange simanyi, ekyambaako sikitegeera, omukisa ogwange gwo gwafa, nze simanyi lwaki ntandise bizinesi eziwera 20 buli mwaka ntandika ndala, simanyi lwaki abakaaga nga obufumbo bwange bwagaanira ddala, simanyi lwaki ekirwadde kino kinemeddeko n'ebiringa ebyo. Ffe ng'abaddugavu kati emboozi eziri wano mu Africa twogera nnyo ku ikonomi yaffe mbi nnyo abaddugavu. Era emabegakaawo bwe nawulira eggwanga wano mu Tanzania nga balisitulako ne bagamba nti bayimiridde bagenzeko mu middle class, nenyongera okwetegereza kiki ekigenda mu maaso. So ng'ojja kusanga amawanga agamu agafuna independence mu biseera byaffe eby'emyaka egyo mu 62, 61, 65 ng'ate go gatuli wala nnyo. Njogera ku gali agabali ab'omubiri omweru nga go gatuli wala nnyo, naye twagala nnyo okukaaba n'ebizibu nga tetusoose kutegeera ebizibu bino bivaawa. Bw'otunuulira enneeyisa y'abantu kati, omuntu okukwata omwana wa munene amutemako omutwe kegana takiwuliramu, oli okuva eri najja nakuba abantu amasasi awo bonna n'abasaanyaawo, kibeera ng'ekintu ekya bulijjo. Omuntu okujja n'akaabya ekyalo kiramba, babadde batudde we batudde ennyumba ne bazimenya ne bakola kiri ng'ekintu ekyangu ennyo, kiri ize. Bintu bingi ebize ne bibeerawo nga birabika ng'ebyangu, naye nga twandibadde twebuuza nga tonnakaaba lwa kizibu ky'olina. Ekyo ekikutawaanya mu bufumbo oba mu ggwanga lyo oba ku mulimu, njagala onoonyereze nnyo, Katonda akuyamba onoonyereze, naye ekintu kino kyavaawa. Bw'oba tonnategeera misingi kw'oyimiridde, obulamu bwo bugenda kufuuka omunyago ogw'abantu abagezigezi mu nsi.
era kijja kuba kyangu nnyo eri external forces okuyingira mu bulamu bwo. Nabadde ndowooza ku story eyayogerwako mu Bayibuli. Katonda najja n'ateekawo Adamu ne Kaawa, naye Adamu ne Kaawa ne bali ekibala. Naye ng'ate ekibala ekyo kyali mu nnimiro, ate ne wabeerawo n'omusota, ogwo gwe gwabakema. Olaba nti omuntu bwe tugendera ku perspective eyo ey'okuba nti abantu baweereddwa ekintu ekirungi ne wabeerawo ekiteereddwawo nga kibi, tuleme gendera ku biri ebirala naye katuggyemu amagezi, just mwaka akagambo kokka. Eri kugakkiriza Bayibuli nakyo kikubeerera ekyokuyiga. Ebirungi we biri bingi naye bataddewo ekintu ekirungi, naye noono ataddewo ekintu kyamanyi nti akikugaanya, ate akiteekamu nnyo obuwoomi bungi okusinga biri ebirala byakukkiriza. Ekitegeeza nga okukyeresa oteekwa kumanya ekintu kino lwaki bakiŋŋaanyi, biki ebiyinza okuvaamu. Era ndowooza eri gwe akkiriza Bayibuli eryo essomo ddene nnyo. Kati nekisanga nti mu bulamu bwaffe mu nsi waliwo ebintu ebiri mu bulamu nga weetaaga obizuule, ozuukuke omanye ekintu kino kyava ku ki, okubonaabona kwange kwava ku ki, nga tonnaba complaininga sooka weebuuze. Naye okusiraana mu maka muno mwe nafumbirwa kyava ku ki? Kyava ku kinze okubeerawo nga sizaala, nga mu biseera bye nandifuniddemu olubuto nfuna birooto nga nzadde. Otegeerere ddala omusingi ogw'ekizibu ekyo ekikuliko guvaawa. Nga sinnagendako mu busibe obwo bubayita obw'obutamanya mirandira gyo n'obutateekateeka oba okunyweza emisingi gyo. Mbadde ntunuulira obulamu bwaffe ng'abaddugavu. Tulina ebizibu mu mawanga g'abaddugavu. Ebizibu ebimu bye tulina tulwanira nnyo mu bukulembeze, era ekyo kitukosa nnyo ng'abaddugavu. Tewabeerawo kukkiriziganya okw'ekintu ekikulu. Mu kifo ky'okukozesa competition ey'ebirowoozo tukozesa nnyo competition ey'obunyama. Mu kifo ky'okukubagana empawa mu ndowooza, mu ideas, tukozesa nnyo amaanyi. Ani alina eryanyi akozese eryanyi ly'alina abeereko gwazikiza. Mu nnaku ezo nali ntunuulira omusomesa, omu ku basomesa ab'amaanyi ayitibwa Patrick Otieno Lumumba, professor, ng'ayogera ku nsonga eyo. Naye kati ebimu ku bizibu ebigenda mu maaso n'otunuulira enguudo embi n'ogamba enguudo embi tunaazikola tutya? Africa eyo problemu yaffe ffenna. Weewaawo waliwo abasingako bannaabwe. N'otunuulira ebyenjigiriza ebibi, n'otunuulira ebyobulamu ebibi, n'otunuulira enkwata ya funds, enkwata ya ssente embi, okuviira ddala ku muntu asooka wansi okutuukira ddala ku asembayo ng'enkwata ya finances, funds mbi. N'otunuulira enkuza y'abaana embi, n'otunuulira spirituality, ebyomwoyo, ebintu ebyenzikiriza nga nabyo bifu, birimu ebitulituli bingi. Kale n'olabanga kitwanguyira nnyo ng'abantu oluusi okulaba nga waliwo ekitali kituufu, wabula nga buli muntu gy'oli ofuba kulaba nga onenya mulala. Abali mu madiini onenya buli omu kusumba, anenya musumba munne. Oli ye mubi, ono ye Illuminati, ono yalina emizimu, oli ye nabbi w'obulimba. Naye nga okumanyira ddala omusingi enjawukana eno, obuzibu buno bwavaawa, tewali afaayo. Okulaba nga abantu b'omulembe guno nga ne bw'aba akutte ssente za ggwanga kimwanguyira nnyo we yalikozesezza obuwumbi 5 bukole ekintu, weesanga ng'akozesezaawo obuwumbi 5, ate obuwumbi 45 n'abuteeka ku mugongo n'abulawo nabo. Ate n'osanga abali mu kusomesa nga n'abantu abasomesa oba basomesa oba ki nga nabo tebakoledde ddala mulimu guli gwennyini gwe basuubirwamu okukola gubeere nga gutambula bulungi. N'osanga ali mu byobulamu nti ate eddagala lya gavumenti alibbye ate n'aliteeka ewuwe, ate bw'amaliriza ate ono n'ajja n'alongoosa bubi omuntu, sinakindi omuntu n'afa. Kwegamba n'otunuulira nga buli omu alina okubuzaabuzibwa, naye nga ekitutawaanya tetunnaba kumanya omusingi gwaffe kiki.
twabulirawa we wano mu Africa wosanga awantu juzi naliko ku kitongole kyaffe ekirungi ennyo ekisolooza ky'emisolo nga waliwo ekigambo be aware of conmen naye nga olina okwegendereza ba conmen naye nga bamanyi bali awo babeera awo ate ku premises zaffe ez'eggwanga ezisolooza omusolo naye nga bagamba genda counter naye nga bamanyi bwe bali n'abakuumi bwe bali naye nga bali awo wano mu Africa wosanga ekifo nga waliwo parking nga parking eyo yakusasulira yingira mu parking ne bagamba wano osasula $1,500 okuparkingawo nogamba okay naye oba opakinga n'olaba ekipande nga kiriko parking at owners risk nanyini akusoloozeza tebimukwatako kikubeerako kyonna ekyo bibyo oli concern ye funa sente agende izu onwe kati netwesanga nga buli muntu anoonya ndyaki mpitemu emisingi gyaffe okuva emabega twasomesebwa era lunaku lumu nalaba omusajja omu nasoma busomi musajja nga awandiise ekigambo n'agamba sijja namwogera kubanga abamujja kunyiiga n'agamba nti olunaku setaani lwe yava mu ggulu okugwa ku nsi lwe lunaku omuzungu lwe yava mu nsi ziri najja n'ayingira ku lukalu lw'omuddugavu naye ng'emabega w'ekigambo ekyo waaliwo ebintu bingi okutawaana n'okubuzaabuzibwa kwe twafuna kwaddira ebintu ebituufu ne kubifuula ebikyamu twasomesebwa okuva emabega nti fe abaddugavu tetulina kye tusobola era tetulina Katonda ne tukikkiriza ne tugenda n'amadiini agajja obuzi enjigiriza era abamu bamanyi nti bw'otakwata Bayibuli awo oba tomanyi Katonda balala ne bamanya bw'otakwata Korani oba tomanyi Katonda mulala n'agamba bw'otabeera na linnya lya muzungu oba lya muwarabu oba tolina Katonda oba oliko ekikyamu era akubuza n'okubuza gwe tolina linnya lya ddiini kugamba gubeeranga musango kati mmwe abaddugavu ne mulyoka mwetemaatemamu tewali awagira munne n'akamu buli omu awulira waali we watuufu era mulabe wa munne ne tweyawula olw'amawanga sanga Uganda yokka erimu amawanga more than 50 naye nga buli omu awulira ye yalina okubeera kyali ekyomulala kiringa ekibulamu endowooza eno eyogamba nti naye tulina olutalo lwe lumu nebeeranga efeediiga buli muntu eddiini yo gy'olina owuliranga eyo yentuufu ennyo era gwe owuliranga okumanya ebyafaayo byo ne culture yo nga ekyo kibi nnyo okumanya obuvo obwo omanye nti naye jjajjange yaani ye yaliwo myaka emeka emabega yakolanga ki yawangaala emyaka emeka yalya mmere ki yali akolagana naani kyekyamuyambanga okubeera n'omukwano n'abantu abalala ng'asobola n'okuteresa munne ekintu n'afa n'amugamba naye ekintu kino myaka 25 ojja kiwa abaana bange n'akitereka n'akiwa abaana booli nga bwe baalagaana tewaliwo kwebuuza kitwanguyira nnyo okugamba nti if you pray for Israel you will be blessed okusinga ogamba nti if you pray for Uganda you will be blessed kyanguwa nnyo okugamba nti jjajjange ye nakigudde kizibu nnyo okugamba nti jjajjawo ye nakigudde oba ye Sesanga oba yenna naye kyangu okugamba nti jjajjawo ye Ibulayimu Isaka ne Yakobo bw'owulira nga omuntu agamba nti Katonda wa Africa owulira nga akukosa akunyiiza naye ng'ate bw'agamba nti Katonda wa Isirayiri owulira nga yes that's the true God. So embeera eyo yakuteekebwamu eyo ojja kwesanga nga yesinza okuleeta self hate ne mubeera nga olwaleero ne bw'oteeka wano akaduuka ono neiba waakuliraanye wano tamanyi nti bwe muwera abangi ne wafuuka ekibuga mujja kufuna bakasitoma bangi agenda ate mu balogo kufuna ddagala erigenda okusuula eddalu okitegedde era olw'okukyawa obulamu bwaffe emirandira gyaffe kwe kutuuka olunaku ng'olwaleero omuntu awulira nga bw'oyogera ku ddagala lyaffe Africa oba otegeeza bulogo kwegamba tulinga abagamba nga abazungu tebannajja ffe wano twali basamize babibbi balogologo batemu era tewali muntu asobola kugavaayo n'agamba no tusobola okubeerako kye tukola nga ffe tukikoze abantu abakola mu bizinesi ez'enjawulo kyova olaba obasanga nga bwe mutuuka ogenda mu China okunona ebintu oba mu Japan mwenna mulinnya ennyonyi ne mugenda tewali yeesiga munne sente zonna muzimalira mu nnyonyi muzimalira ku hotels muzimalira mu transport bo bali abasajja baddira akaana kawala kamu
aba maduuka nga 50 ne bawa akaana kamu ssente ne kagenda buli omu ne kamuleetera ebintu ne baleeta containers ate ne gavumenti n'ebeera yakisa ne bawa tax holidays oluusi tax exemptions ebiseera ebimu naye ate ne weesanga nga ffe olw'okuba tetwagala bannanga abaddugavu abamu abasinga babbi kubanga buli omu yeekyawa wakyawa langi yo gwomanyi langi yo ya setaani nokyawa enviiri zo oyagala zibeere mpanvu nnyo zibeere myufu nokyawa olulimi lwo owuliranga n'okwogera olulimi lwo kikunyiiza nokyawa erinnya lyo nokyawa eddiini yo. Africa erina enzikiriza erina eddiini yaayo kyawa eddiini yo nokyawa jjajjaawo ne maamawo baparents bo noyagala abeeri nokyawa buli kimu ekikyo n'emirimu egyalikoleddwa wano nga gwagikola ne bwobeera mu ofiisi owulira nga oyagala gigabira mu China ave China ne scavators n'ebiki byonna oba caterpillars ezikola ajje wano akole naye nga towadde mwana wa wano owulira nga ekikyo kyonna kyonna eva kibeera kifu. So ekyo kituviiriddemu okulaba nga bangi kummwe mustruggolinga gye muli naye nga weebuuza why tulina obukyayi ku bulamu bwaffe. Nganze omusumba eyayitibwa kubanga nze ekirabo kyange kubuulira njiri era nze tero bagamba bulijjo abamu ne batantegeera nze najja kubamanyisa mawulire mabi. I came to inform you of the bad news. Otegeere ndeese mawulire mabi nkutegeeze nti wafadda kyekiseera weekaabireko bw'omala okwekaabirako ozuukuke bwe kuba kulwana tulwanire wamu nsanyukira nnyo abandaba oluusi n'otafaayo na ku mbeera n'ogamba naye kaŋŋende kuva mu busibe eno mpulire ekigenda mu maaso ŋŋenda tandika obbawo abantu ab'enjawulo nga mulaba ki ekigenda mu maaso eno kuva mu busibe kyaki mutegeere ensi eno ngeri kikubanga nze ekyo Mukama kye yampa twagala kulwana lutalo mu mulembe gwange guno mpulira nga ekisinga okunnyumira kwe kubikkula endowoozayo obeereko ebintu by'otegeera ate si kyateeka naye bw'obiraba okyuseemu endowooza otandike okulowooza ogambe naye ekituufu lwaki bwe ŋŋamba nti tusaba Katonda w'abaddugavu Katonda wa Afrika tuyambe lwaki kinyiiza lwaki mpulira nga neepika njagala omusajja oyo omulumbe muvume ng'agambye nti Katonda w'abaddugavu naye ate nga bw'ogamba Katonda wa Isirayiri ekiri nno mu buli omu agamba yes Isirayiri kwegamba kinyuma otandike okulowooza si kukkiriza bukkiriza kubanga sirina nnyo kigendererwa nti nze asinga okumanya ebintu byonna mu nsi yonna no njagala ogenda okujja twetabe mu lutalo luno nga otadde ebirowoozo kubanga nze nzikiriza Afrika erina Katonda era nzikiriza tusaba Katonda n'awulira n'atuwa omukisa gw'enkuba yes kubanga ne bwe nsoma okuva edda nedda mu bakadde baffe bwe kityo bwe kyali Katonda yatutonda gyali yatuwadde omubiri bwe wegatta n'omwagalwawe mufuna omwana Katonda oyo ali mu nature and the true understanding of nature ali mu kumanya emirandira gyo n'okumanya emirandira gyo girina kutambula gitya. Njagala okwaniriza olutalo tululwane bulungi olw'okubanga ebyo mbitandiseko bwe nti njagala olowooze gwe mwana wa Katonda wa Afrika njagala olowooze lwaki obulamu bwo bukkalubirira okutuuka ku ekyo. Mu bantu abangi beesinkana ntera bagamba mukkiriza tusabe Katonda wa Afrika Katonda w'abaddugavu ataliko njawukana oba oli musiraamu oba oli mukatuliki oba oli muki bw'obanga oli muddugavu bw'obanga oli muntu Katonda yakutonda musanyukiremu kubanga oli muntu wandibadde oli muti oba nkoko oba mbuzi oba lusozi naye oli muntu ekyo tukisanyukiremu kyonna kyoli tofaayo naye tusanyukiremu ekyo Katonda kyakutonda. Lwaki ekibuuzo ekikubonyaabonya ekyo kiki? Lwaki mu nsi muno obeera mu mbeera oluusi nga ekunyegeriza naye nga tosobola kugivaamu n'okaaba amaziga bw'omu ng'oli mu kitanda kyo n'ogamba naye nze ndiva ddi mu mabanja gano wabula ng'okola era ng'olina amaanyi mangi okeera ku makya n'olumba omulimu n'okola naye
tutegeera bulungi kibeera kitya principles zonna ez'okukola ebituufu oba ebyetaagisa ozikoze naye nomaliriza nga waliwo omuntu wali akola n'ayitamu si lwakubanga mugezi n'oluusi ali extravagant ayonona ebintu naye ng'olaba at least alina kye yeekoledde n'abamu bw'obeera nga nze yava ebukunja abamu kumwe ne wetunuulira n'ogaa naye kati bwe ntunuulira abaana be twakula nabo mukyalo ewaffe gundi aguze ettaka azimbye amaka amalungi gundi yeevuga oli akoze bino kwegamba ng'olaba waliwo ebintu eby'amaanyi ebikoleddwa naye nga ku myaka jjo okyavuya n'okeera ku makya ne weerwanako ne buziba n'odda awaka n'ogamba amabanja gano ngenda gamalawo ntya oba wakasasula lino ate ng'eddala liyingiddewo mu ngeri gy'otasobola nakunnyonnyola nga tosobola nakwerwanako abamu n'obeerawo nga buli lw'otandika bizinesi olinga aliko ekisiraani oba kyakula kitya olwo nno nakugambye nti emirandira weetaaga okumanya lwaki obulamu bwo butambula bwe buti abantu abamu wandibadde bulungi nnyo naye olwaleero n'ekikuliko tokimanyi ne wabeerawo n'abantu abamu nga wali ofunye omukisa wakulaakulana katonda yali akuwadde omukisa n'okola ebintu ebinene bizinesi ne zikulaakulana n'olaba amakubo ga ssente nga gegudde kubanga kyekisinga obulungi mu nsi naye waliwo ekintu ekyabaawo ng'omuntu aliko ekintu abantu bangi mufunye ebizibu mu nsi muno nga muliko ebintu abamu malogo abamu ekizani kyakulumba abamu oliko amaanyi amabi naye nga tomanyi abamu background yo nga mbi ekyo kintawanya nnyo buli lwenjogera ku Africa abantu balowooza when we talk about Africa tutegeeza holiness so nga nabali b'oyagala nabo balina ebibi n'ebirungi wabula bo mu mayindi yaabwe balondamu birungi ne baleka ebintu eyo ye secret katunula lwaki gwobeerawo nga mu nsi muno olinga omuntu aliko ekizibu ogenda okulaba emmotoka z'olina zitandise okufuna obubenje zino bazikutte zino zifudde abamu kyova obeera mu mukwano abamu mulina emikwano nakyogerako olunaku luli n'obeera n'omuntu gw'oyagala naye abamu kumu ekikubonyabonya mu mukwano gw'olimu olimu lwogu weesiba ku muntu naye nga n'ekikuliko tokimanyi n'omulemerako n'omunoonya naye nga gy'oko mumukubira kumunoonya ne bwasobya gw'alina okwetonda oli mu mukwano gwogu naye ate osirise tomanyi tiweetaaga kuyambibwa gw'oli awo nze simanyi bannange omuntu ono andeseewo nze bannange yagenze n'omulala nga tonnaba kuyomba emirandira weebuze ekizibu kino kivudde ku ki kubanga wandyesanga ne yasooka oli ekintu kyekimu olomosi kyakubaako olekebwawo nga tomanyi lwaki ne bwebaba abafumbo n'otuuka mu bufumbo ne weewunya naye kyekigenda mu maaso wasigaza linnya mukyala gundi mwami gundi naye ng'embiriga eziri awaka tuuka ku buli n'ogamba oba bukyaddi naye munange ng'obisirikira ate onoobyogera oti kubanga waliwo evil forces ezayingira mu bulamu bwo ate olw'obutamanya kukwata katonda ono owafuuka katonda w'abaddugavu akyusa obulamu bw'abantu atasosola mu bantu n'osigala ng'okaaba n'olumbibwa ekirwadde n'ogenda ne wejjanjaba buli lunaku n'ojjanjaba mbw'owone naye oluusi nga nekyojjanjaba si kituufu kubanga ebintu ebimu ebiri spiritual ate tosobola bisolovinga mu ngeri eri physical kibeera kya mwoyo nga tosobola kukitereeza mu byamubiri nga weetaaga okutegeera emirandira otegeere naye lwaki ffe awaka wange tetuva mu ddwaliro ono bw'alwala naawe ono naddako omwami bw'alwala omwana naddako omukyala n'alwala kwegamba n'obeera nga n'omala otula olunaku lumu n'obala sente omubizi akubbyeko okugenda mu byokwejjanjaba ng'oyinza n'okwewuunya kyova ova abamu mu famire nga yo mufa mu ngeri etategerekeka gundi afudde naye nga temufaayo kunoonya wansi kiki ekyasayasa ennyumba eno andaba olwaleero tunuuliranga nnyo ebirooto byo newankubadde si buli kirooto nti kibeera n'amakulu tunuulira nnyo ebirooto byo tunuulira nnyo obulamu bwo okuzaala ozaala otya bano ne bafuna embuto ne bazaala gwe n'ofuna embuto ezizo ziringa abaafunye emisango obeera nga afunye ekizibu weetaaga okwegendereza omanye kyekigenda mu maaso nina omuntu olwaleero ng'otawaana n'omusango naye nga gukuli bubi sisobola kukakasa nkuddiremu olyoka okkirize naye kasita nkugambye katonda gyali owabaddugavu asobola okutereeza ekintu kyo abatategeera bulungi byenjogera nga obibulamu yongera ogoberera puroguramu va mu busibe
mbagamba buli muntu yenna mu mbeera gy'oli mukkiriza waliyo Katonda atali mu bungodiira, atali mu njawukana. Katonda bajjajjaffe bamulina. Ate si biri bye mulowooza, abamulowooza bwe twogera Katonda abaddugavu, Katonda oyo atali mu njawukana, atajja buzi. Mulowooza tuba twogera tugende tunyenye ensansi, tugende tukole human sacrifice. No, waliwo Katonda. Ffe tetwatondebwa Setaani, twatondebwa Katonda. Tofa na bizibu, jangu tulwana olutalo. Era Friday ya wiiki eno, Friday ejja, njagala ssaawa 10 jangu kuva mu Busibe Church tulwanyise omulabe. Buli Friday ssaawa 10 na buli Sunday tubeerayo nga nsabira abantu n'okubasomesa. Abeetaaga okumanya ebyama eby'amaanyi nkubiraako ku 0752 22 968 oba ku WhatsApp 0756 22 968. Abali ku MTN tuli ku 0782 22 968. Facebook page eyitibwa Abaddugavu Pure. Bw'otuuka Nansana ku Kyennabweru ekinene awali Church of Uganda, buuza Omusumba Ssenyonjo ova mu Busibe, oba okube ku simu ezo, tujja kuba tukwatagana. Ekitabo ekirimu enjigiriza eno yonna n'ebigenderako kiyitibwa Africa My Home. Kyefunire kopiyo buli lw'onojja ku offices za mu Busibe. Ekitabo kiyitibwa Africa My Home, kirimu ebyama eby'obwakabaka bwa Katonda. Nze Omusumba Ssenyonjo ova mu Busibe. Katonda ow'abaddugavu owa Africa abankuumi.